kusa muli nyali ya mukama wa Yesu Kristo tuli wane Namugongo kanisa ya Kristo mpanguzi twebaza Katonda bawadde ekisa okubanga gye muli nammwe mwenna abajja batugoberera mwebale nnyo mwebalire ddala ku Facebook ne ku YouTube ogenda bugenzi n'oteekamu ekigambo Eken Eken kibeera EKEN then Namugongo Nova ngo sobolo tufuna site zombi. Atena mwa abatandise tufuna tubegayiridde mukunga abalala bangi nabo babeerenga bawulira obubaka buno olw'ekisa kya Katonda ayimiridde mu maaso gammwe ndi Yonasaani Kisitombogo ow'Oluganda mu Kristo Yesu. Mwebale nnyo. Ennaku zino zonna twogera nga twogera ku bibala naye ng'ekigambo ky'ebibala bino twakijja wala eri mu kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Twagamba nti okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo tekukoma kutuwa masanyu ga kulya nnyama na kugula ngoye empya na kulya miceere, kisukkawo nnyo. Ne tugamba nti Yesu Kristo bw'amala okufa n'okuzuukira, ekiba kiddirira paati esigadde yaffe tugitandika na mulya. Bwe tumala omulya, ekiddako tulina okutoola omwoyo. Kati ekiraga nga tutodde omwoyo ate kwe kubanga tubala ebibala. Ku bibala tuluddewo nnyo kubanga nawo wakulu. Bwe tubadde twakava tubadde tulaba ebibala bino bigasa bitya Katonda. Twalabanga omuntu yatondebwa lwa kubala bibala abeere ng'abala ebibala. Era ne tulaba nti omuntu bw'atabala bibala ye Katonda nga nannyini nnimiro yali asazeewo omuti gutemebwe gwe mutiini kuba tegulina bibala. Naye ne tulaba Mukama waffe Yesu Kristo ng'omulimi mu lugero olwo twalaba Lukesule yali ya 13 lunyuma 6 okutuuka ku 9 ng'aga nedda guleke ngutemeretemere nguteekeko n'obusa bwe gulibala ebibala where and go bwe gutalibala kale olikola otya oligutema. Kaakati ne tugamba nti twayingira season Mukama waffe Yesu Kristo ng'omulimi mu lugero olwo olwaluka mwatutemera temera ng'atuteekako n'obusa era ng'ekigendererwa tubale ebiki ebibala. Kati zitusanze bwe tutabala bibala kubate bwe eno season bweggwaako eya Mukama waffe Yesu gye yasaba nga tetulina bibala, tewali excuse ndala, tewali kyakkola kirala, tewali option ndala, tewali alternative ndala, tutemebwa kusuulibwa mu nnyanja yakanaki n'omuliro. Mukama waffe yebazibwe. Kaakati nno ne tutunuulira obukulu bw'ebibala bino bye tuteekwa okubala eri Katonda. Twalaba nti abyagala bimusanyusa, bimuweesa ekitiibwa, bimugulumisa, what have you. Ne tulaba ng'ebibala bikola emmere, ne bikola n'ensigo. Kaakati ensigo n'eyamba ate kino okweyongera okubaawo mu sizoni endala kubanga ensigo esimbibwa n'emeruka nate n'ekola omulimu, omulimu gwa Katonda ne gusigala nga gutambudde. Kati eyo ne tuvaayo ne tujja ku ludda lwaffe. Twayagala okutunuulira ebintu byombi, ebibala bigasa bitya Katonda twakiraba. Kati twagala okulaba ebibala bino bigasa bitya nze omutimbo gwo, nze bingasa bitya. Bwe mba n'ebibala nganyulwa ntya, bwe siba na bibala kiki kyenfiirwa, and what have you awe tuli. Twatandika Sunday ewedde ennaku z'omwezi zaabadde 12 ne tutandika ku nsonga eno. Era mujjukira bulungi nnyo ne tugenda mu Yokaana essuula yali ya 15 ne tutunulako katono nnyo mu ssuula eyo ng'etandika ne tubaako bye twalaba. Njagala munneegatteko tuddeyo mu Yokaana essuula ya 15 tweyongere okwekebejja obukulu bw'ebibala bino gye ndi nze. Twaga nti ekintu kyonna bw'otomanya bukulu bwakyo kiba kizibu nnyo kissaako omutima omulaka n'ebifaanana bwe bityo. Naye ekintu kyonna bw'omanya amakulu gaakyo amaanyi gaakyo kiki ky'ofunamu oteekayo omutima, oteekayo omutima nga tewali nakukubiriza weekubiriza kubanga omanyi kino nkifunamu kino. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli mu Yokaana enjiri, enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yawandiikibwa Yokaana essuula ya 15. Enjiri ya Mukama waffe Yesu eyawandiika bino ye Yokaana. Abamu mugamba nti enjiri ya Yokaana, enjiri ya Yokaana sijagala, saagala nagisoma, saagala nagiwuliriza. Njagala okuwuliriza enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo
erikaba wandi isabe njauro. Waliwe ya wandi ikanga pamiita Matayo. Waliwe ya wandi ikanga pamiita Marko. Waliwe ya wandi ikanga pamiita Luka. Waliwe ya wandi ikanga pamiita Yokana. Tatugenda kutunulira enjiri ya mukama waffe Yesu Kristo. Na ingo muwandi isi ya wandi ike enjiri eno. Jetugenda kutunulira olwaleero ye Yokana. Esura eye 15. Kansome, gende maso. Agamba Yesu ya yogera naga nti nze muzabibu ogwa mazima. Nekitange ye mulimi. Nagamba bulitabi eliri munze litabala bibala alijjawo. Na buli ebibala ebibala alirongosa yeyongera okubala. Kasoke tuddemu tunyweze nyiriri ezo twazoogerako luli katono. Ebigambo bya mukama waffe Yesu Kristo bino biteekwa okwetegerezebwa n'okutwalibwa nga nsonga nkulu nnyo. Bw'abadde ayanjula essuula eno mu njiri ye Yesu Kristo Yokana gye yawandiika, Yesu agamba nti abange nze muzabbibu. N'agamba nti naye mmwe muli matabi. Amina. Tuli matabi agali mu Kristo Yesu. Kati nno kino kye tugenzeeko si kya bonna. Osobola okubeera ettabi naye nga toli ku muzabbibu oguyitibwa Kristo Yesu. Kati gwe bino tebikwatako. Era bw'obanga obadde otaddeko eyo owuliriza nga toli mu Kristo Yesu oli waddembe okuvaako. Okujjako ng'oŋŋamba nti naawe oyagala okuwulira bino osalewo oba oyingira mu Kristo Yesu. Naawe atudde wano bw'obanga toli mu Kristo Yesu bino si bibyo. Kubanga omwogezi bw'abadde agamba agambye nze muzabbibu ogw'amazima. N'ekitange ye mulimi mukama waffe yeebazibwe. N'agamba buli ttabi eritabala bibala alijjawo na buli eribala ebibala alirongosa lyeyongere. Kaakati tajjaawo ttabi litali mu ye. Bw'ayogera nti muzabbibu kitaawe ye mulimi n'agenda ku ttabi ayogera ku eryo ettabi lyokka eriri mu ye. Ettabi eritali mu ye terimukola litya, terimukwatako, n'omulimi terikola litya. Omulimi wano batulaza alabirira mu ki? Muzabbibu. Amina. Omuzabbibu gwe gwalambula. Tazze kulambula mululuuza, tazze kulambula mupaapaali, tazze kulambula mufenensi, azze kulambula muzabbibu. Kaakati ettabi eriri mu Yesu yeriri mu muzabbibu omutuufu eri ate Katonda Kitaffe lyassaako omutima. Bwe liba nga libala ebibala ayongera oddirongoosa, bwe liba nga teribala talikola atya? Talisaasira, alitema. Kaakati wano tatemye misambya, tatemye kalitunsi, tatemye ebyo byonna, atemye eryo lyokka eriri mu muzabbibu, that is eriri mu Kristo Yesu. N'olwekyo wano amatabi gaawuddwa. Ettabi lyonna bwe liba nga teri mu Kristo Yesu, kaakati Katonda terimukwatako naye talikwatako. Amiina. Kitegeeza nti bwe mbanga naayambibwa okubeera n'obulamu obulungi, Katonda abeere Katonda wange, nteekwa okusooka okwetunuulira nti ndi ttabi, ekyo kimu. Ekyokubiri n'okumakinga sure nti ndi mu ku muzabbibu ogw'amazima. Bwe mbanga nafuna okuyambibwa, Katonda yakola eggulu na ki? N'ensi. Kubanga Katonda alambula muzabbibu gwe. Ettabi eriri mu muzabbibu ogwo nga teribala bibala talikola atya? Katugaziwe. Senga ettabi teriri mu muzabbibu guno naye nga libala ebibala alirongoosa era nedda. Kati ebibala byalyo liba libaze bya ebibala biba bya bwereere, liba limalidde bwereere obudde bwali okubala. Kubanga ne bwe linaabala kasita libanga teriri mu muzabbibu ogw'amazima oguyitibwa Kristo Yesu. Ono taata omulimi tajja ddisaako mutima, tajja ddifaako. So okubala ebibala byonna byobala naye ng'obibala ate toli mu Kristo Yesu, okwo nakwo kuba kufiirwa kunene nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Eri abantu mu nsi abafaanana ng'abalina ebibala naye ng'ate tebali mu Kristo Yesu.
kati abo nabo balekeddwe bwe kubanga omulimi azze kulabirira muzabbibu gwe ng'ekimuleese ge matabi agali ku muzabbibu gwe guno ogw'amazima okulaba nga gulina ebiki kaakati bw'asanga ettabi eriri mu muzabbibu gwe nga lirina ebibala ayongera oddirongoosa so na buli ttabi eriri ku muzabbibu gwe nga teribala bibala alitema kubanga lyonoona obudde ate likaluubiriza omuzabbibu kubanga kweriri lirya linywa nga lijja ku kikolo naye nga teririna biki bibala kaakati guli omuti oguli eri kasita gutaba muzabbibu ettabi ne bwe liba libala litya siri erimuleese so teekwa okumakinga sure oteekwa okukakasa nti ndi mu Kristo Yesu ekyo kimu kati ekyokubiri mbala ebiki ebibala ekisooka kubeera ku muzabbibu ogwaki ogw'amazima ekyokubiri bwe mmaze okubeera mu muzabbibu ogw'amazima mbala ebibala ebyo byombi kwo bikebera ebyo mulimu gwo oli ttabi naye oli ttabi ku mutiiki mukulu Salo ng'akitegedde bulungi webale oli ttabi yes naye oli ttabi ku mutiiki abantu mwenna abali mu nsi muli baana naye mwenna muli baana ba mulindwa nze mulindwa ye kitambi kati okuba abaana tekibafuula ba mulindwa oteekwa kubanga ate oli mwana wa mulindwa okubeera omwana wa mulindwa okubeera nti oli mwana kisoke mwenna muli baana naye oli mwana waani amiina abaana bonna ku nsi baana ne bonna baana ba mbogo naye eriyo abaana abambogo nga mbogo gwe bayita kitaabwe n'embogo abayita baana be naye ng'abalala bonna baana tugendere ku ekyo ekyokulabirako mbogo assaayo omwoyo ku baana bonna newankubadde ng'alina omwoyo omulungi naye abaana abatali babe abassaako akatima katono era akatima katandikira kuba ki nteeka okumakinga sure nti abaana bange balina emmere ey'okulya balina school fees balina engoye ez'okwambala bwe bagenda mu kinaabiro buli omu alina ebigatto by'anaabiramu kaakati gwe nkusanga ng'ate gwe toli wange nnyinza okukulumirirwa naye kitwala obudde bungi era bwe mba sirinaamu sikuvunaanyizibwako naye kyalo tekisobola kugamba naye mbogo mubi nnyo nnyo abaana n'atabagulira nga toze banaabiramu abaani bagenda okubajjayo abange bonna nga balina nga twalabye balina bonna kaakati abaagundi nabo balina ati abaagundi baagundi so is God newankubadde ng'ayinza okulabirira emiti gyonna n'agiwa enkuba n'omusana n'ebirala naye special attention agiteeka ku muzabbibu ogw'amazima kaakati n'avaawo ate n'atunuulira nnyo amatabi agali mu muzabbibu ogwo ogwaki so bw'obanga oyagala kye tuyise special attention mu bulamu bwo eva eri Katonda sooka nawe wepositioning awantu awatuufu si buli mutinti gugwe era si buli ttabi eribala ebibala nti ajja ddirongoosa wabula amatabi ago gokka agali ku muzabbibu ogwaki ogw'amazima kati ekibuuzo kya mbogo ne kijja nti olina obukakafu ng'omuzabbibu gw'oliko gwegwo ogw'amazima etukaabye amaziga mangi twemulugunya tuyomba ne tulowooza nti Katonda yatuleka dda n'ebifaanana bwe bityo naye ng'oluusi nga ffe tulina obuzibu si Katonda Katonda talina mutawaana gwonna Katonda talina buzibu bwonna kati gwejja n'obeera ku buli kitiititi ekiri awo ekikolo n'olowooza nti Katonda ajja kujja akufeeko nedda ssebo Katonda afaayo ku muzabbibu gwo ogw'amazima ekyo kimu ekyokubiri n'alumba amatabi g'omuzabbibu ogwo nassaayo omutima ku ttabi eribala ebiki kaakati era ettabi eriri ku muzabbibu ogwo nga teribala bibala eryo talirongoosa wabula atema teme
Oyinza okubanga osafalinga obonaabona mu mbeera eyabulijjo mu bintu byonna okukabya amaziga gakuyiseemu n'ebirala naye nga pulobulemu eri naawe tobeerangako ku muzabbibu ogwaki ekyo kimu ekyokubiri bw'oba oli ku muzabbibu ogw'amazima nga tolinaayo kabala naaka katonda w'atandikira okugamba nti ono kamulongoose mulabirire mutemeretemere musalire ayongere okubala ebiki ebibala ebigambo bino ebyebibala bizzeemu akantu akalala kawulirize mulimu ekigambo mpa nkuwe omanyi kye bayita mpa nkuwe mu lulimi lw'obusuubuzi kiba ki ekyo butter trade tuwaanyisiganya katonda omulaga ebibala n'akulongoosa bw'oba tolina bibala akutema butemi kitegeeza wandiika point eno ebibala bingasa bitya ebibala binfuula mukwano gwa katonda gwe bw'obanga oyagala okufuuka mukwano gwa katonda w'oluganda Rose Maria bala ebibala nabagamba kino nja kyogera okutuusa lwe ndifa mukola essaala nnyingi ne mukaabira amaziga mu ssaala ne mukola ebisiibo bingi ne mubikoggeramu ne mukaabiramu amaziga era n'omaliriza ng'oganze mukama tanfaako nze mukama ne kwensiiba ntya pulobulemu si yakusaba na kusiiba yensonga enkulu bibala katonda bw'aba naapeyinga attention bw'abanga anassaayo omwoyo eri tabigwe tabigwe oteekwa okuba nga olina ebiki ebibala omulimu gwe okumulaga bibala yalyoka akole tuzzeeyo ku mpankuwe omulaga bibala n'avaayo akulongoosa bw'otomulaga bibala ajja kujja n'omusumeeno omuzibu ennyo oba ejjambi oba embazzi kutema Yokaana Omubatiza yagiyita mbazzi yagamba nti kaakati embazzi eteekeddwa ku kikolo buli muti oguba tabala bibala gukola gutya kitegeeza ki kitegeeza kino nti katonda bw'obala ebibala ajja gy'oli nga ajja na mirembe oli eyakatuula bw'oba tobala bibala ajja nga mukambwe ajja na jjambi yakutema mukama waffe yeebazi so tuyinza okukozesa ekigambo kino teri mirembe eri omuntu yenna atalina bibala ne katonda bw'oba oyagala emirembe ne katonda bala ebiki katonda anoonya bibala ebbanga lye lyonna yakuteekawo bala ebibala abadde gyatunuulira bibala twalaba bimusanyusa byagala n'ebirala kati gwe bw'oba oyagala emirembe ne katonda tandika okubala ebiki ebibala okusinziira ku njiri yaffe ey'olwaliro ne bwe tuzze tugiraba talina kiraba kyakwetaaza kasita alaba ebibala ng'omaze ajja kulongoosa so ebibala bingasa bitya ebibala bingatta ne katonda eyakola eggulu n'ensi ebibala bye biteeka valiyu mu bulamu bwange ne mba valiyu fuulu eri katonda ne siba valueless katonda okutandika okundowooza nti ndi muntu tatunuulira nina diguriizi mmeka nedda tatunuulira obuwanvu bwange bwenkana kinedda tatunuulira nzito wa kiro mmeka nedda katonda atunuulira bibala ebibala bino bye binsembeza naye bimuleeta gye ndi mukama waffe yeebazibwe nayongera okunnongoosa kitegeeza ebibala bimpa okugattibwa ne katonda ebibala ne bimpa okulabirirwa ebyo byonna biwandiike okulabirirwa bw'oba oyagala okufuna okulabirirwa bali ebibala mujjeewo eno enjogere y'ekisibu eri mu kkanisa gundi ansabira bubi gundi bansiibira twala eri enjogera ya kisiru nnyo ya kyana kito ya butali bugunjufu omukulu yennyini atambula n'ekisooki nga kikola emirimu egyo bw'asanga ettabi eritabala aliteme bw'asanga eribala ekiso kyekimu ekyatemya ettabi bibiriri eritabala kyakozesa ate okugyako obuwakatirwa n'alongoosa lino lyeyongera okubala kati gw'ogenda onyumya emboozi balokole bannemesezza obulokole
emukanise waje ne bango bayo yejindi ne bande mesa ne wano bande mesa zamuna ebansabira bubi ero lyo mulabanga akutunulide nga akutunulide bubi nyo nakusabira nga kolimira bakolime gwe bali ebibala tulabani agenda okuwangula munne amina Mukama waffe yebazibwe bakole batya bakolime nga gwolina ebibala Katonda byakola atya bino ebikolimu byonna bye basindika ye byalongoosa kubanga agambye ettabi eribala ebibala alikola atya bwe aba alirongoosa alijjako biki ebyo byonna bye mbadde mulowooza nti munaakolima n'ebirala byonna ye byajjawo lino n'aliwo omukisa ne lyeyongera okubala kati gwonyumya mboozi omanyi bansabira bubi omanyi tebanjagala omanyi bankolimira Then you're in Kolimero. Chitegeza and to Okolimikika. Amina. Say, go back to Okolimikika. If you call him Motiviari could take. Echikulete Okubango, Okolimikika. Tolina Bibala. Katikatuna Chava, Ganya Navy, if you call him. Agayen, Teganya Biaj. Bibero. Wali ofulumyeko mu nyumba yo nga wakolinawo omupaapaali nga wakolinawo n'omusambya enkima nga zaali nnyo omusambya n'onzigobako munyambeko oba mulalu bawe enkima zize n'ogamba nti ziri luddawa ziri nnyo zonna ziri kuli ku musambya nga ndimuzireke nebaga nti ziri nnyo omupaapaali ng'ate wagulabye gw'atandise okuteekako ofuluma n'emiggo n'ebirala Otasom papali. So nawe, olw'okuba tolina bibala. Katonda talina kyakutaasaako. Ega ebyo ebikolimo byombiteekebwa bijira bibeera okwo. Obutaba na bibala, oba omaze okufuuka ensanyu enkalu. Yesu agamba nti omuzimu gwe gugobebwa gugendeyo mu nsenyu enkalu. Kati osobola okubeera ensenyu enkalu mu bantu. Anti toliiko kabala. Kati emizimu gyonna bwe gijja ne gibeera ku gwe ebikolimu obisiraani n'ebirala Katonda agamba nti bibeera okwo so tebiri ku baana bange amiina so ebibala biyamba gwe nannyini ku bibala twagambye ekisooka bikugatta naani kaakati ne tulaba nti bireeta Katonda okulabirira Katonda akulabirira obeera cared for Wali olowoozezza ekigambo kino nga kinene nnyo. Katonda okubanga akulabirira, Katonda okubanga afaayo, Katonda okubanga akufaako. Waliwo ebigambo bye nsoma mu Bayibuli ne mbyewuunya ne mbyagala bimbeeko. Waliwo wagamba nti laba nkuyoze mu kibatu kyange. Kino kitegeeza nti buli lwatunula mu kibatu kyalaba mbogo. And moreover mbogo alabika mangu mu kibatu ne bwe kiba kyange. Tolaba ennyukuta M. Mukama waffe yebazi mwe abalina zikke zaani mmwe mumanyi kati bwe mbanga nnina ebibala anfaako Yesu wuno yayogera Yesu agambye bw'ati kankuddiremu aganze muzabbibu ogw'amazima ne kitange ye mulimi buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo na buli eribala ebibala alirongoosa lyeyongera okubala batulaze amatami abiri gonna nga gali ku muzeyituuni gutya ku muzabbibu gutya ogw'amazima tebatulaze muzabbibu gutali gw'amazima ogwo ebyago tebimukwatako naye aleese guno ogw'amazima kati ate ogw'amazima gwewuunyisa nti guliko amatabi ga mirundi ebiri ettabi erimu nga lirina ebibala eddala nga teririna bibala ekibuuzo nange kinnuma sinna na bwe nkiddamu dino eryagaana okubala ki ekyaligaana nga liri ku muzabbibu ogw'amazima nange simanyi naye mmanyi obulabe obuliwo awo nannyini muti muzabbibu ngazze nti nannyini muzabbibu bw'ajja n'asangako ettabi eritabala bibala alijjawo alitemako oyagala okusalibwa Katonda lekera okubala ebibala Oyagala okugattibwa ne Katonda, tandika okubala ebiki? Ensonga zo ne Katonda ziri wakati w'abantu waba. Alinga midomani ali omu yekka ye Yesu. Teziri wakati iwo na musumba mbogo ne Katonda mbogo takuyimiriridde wakati iwo.
era mwenaba netikatike yone mogerera mbogo era mbogalabika atusabira bubi ebyo mwe mumanyi bwe muli biwoza maso ga Katonda olwalero mba wadde eddagala n'ekikolo ensonga zo ziri wakati iwo ne Katonda wabantu abo Yesu yeka ye middleman bobo notereza ensonga zo kensi yonna ebeerenga ekuloga gwe bala ebibala kubanga buli ttabi eribala ebibala yalikola atya okulongoosa kwe kukyokwa ajjako biki ebyo byonna bye mubadde mwagala obutemu bwe mubadde mwagala okukola biki pulani zonna embi ze mubadde nazo ku ttabi eryo ze zimuleeta ziggyewo ettabi lye lyeyongera okubala ebiki ebibala mukama waffe yebazibwe kaakati bw'oba toyagala kulabirirwa Katonda lekeraawo okubala ebibala ajja kujjawo oba oyagala oba toyagala ne bwona oba osiiba otya ne bwona oba osaba otya ne bwona oba buli kiro kyonna nga okisula tewebasoosaba naye nga tulina kibala ajja kujjawo ne bweba nga omwaka omulamba olyamu omulundi gumu ennaku zonna endalaesigadde bisatu nkaaga mu nnyanga omumala ozisiibye era ajja kujjawo isuwa neetuleese okutugatta ne Katonda yabibala ate nga tusoose okumakinga sure nti tuli ku muzeyituune ku muzabbibu ogw'amazima eriyo omuzabbibu ogutali gwaki kaakati si buli muzabbibu gw'obeerako nti Katonda akulabirira guteekwa kuba omuzabbibu ogw'amazima n'oyo ye Kristo Yesu kati ate si buli ali mu Kristo Yesu nti Katonda amulabirira okuggyako ettabi eryo lyokka eribala ebiki kaakati ebibala bingasa ye bwe mbala ebibala binsembeza kumpi nani nfuuka muganzi waani Katonda atwala obuvunaanyizibwa okukola ki okundabirira anfaako andabirira ankuuma n'ebirala byonna kubanga bw'abajja n'alambula n'alongoosa ekyo kitegeeza kinene nnyo teri musajja na mukazi wansi w'enjuba ng'ali mu Kristo Yesu alibala ebibala Katonda by'ayagala alikabira mu nsi n'amaziga oyagala okubeera obulungi n'abaana bo babeere bulungi ne bizinesi zo zibeere bulungi bala ebibala kubanga okubala ebibala kusikiriza Katonda kwatulakitinga Katonda okujja okukulambula n'okulongoosa era wanaakulongoosa nga si gwe omulagidde si gwe omusabye mukama ndi bubi mukama wali nongoseza taata bw'omulimu gwo wano okubala biki n'omulimu gwe kulongoosa ogw'omulimu gwe nga tomugambye na mugamba kubanga alabirira omuzabbibu ogwaki ogw'amazima naye buli ttabi lyasangako nga libala ebibala ng'alirongoosa kitegeeza nti ettabi lino ligondedde bulungi nnyo ekikolo kyalyo eky'omuzabbibu ogw'amazima mukama yebazibwe bameka bantegeera awutuveewo nkulaga obulungi obuli mu kubala ebibala n'ebibala bigasa kiki tulese bigase ne Katonda Katonda akulabirira wuuno afaayo akugabirira byonna bino byonna abikola oyongera omubalira ebiki kaakati tugenze mu lunyiri olwokusatu agamba nti mmwe kaakano mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye simanyi oba owulidde kyensomye naye kankiddemu agambye nti mmwe kaakano mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbakoze eki kati awo oba olina okuddayo waggulu n'ogamba nti agambye ekigambo ki ekigambo ky'abadde ayogerako kya muzabbibu ogw'amazima n'ettabi kaakati n'ayongerako ettabi eribala lirongoosebbwa ettabi eritabala terikoze litya kati wano wansi n'agambye mmwe mumaze okuba abalongoofu mu lwokubiri ettabi eribala ebibala balirongoosezza mu lwokusatu kati alangirira nti kati muli balongoofu kitegeeza ebibala bikuyamba ki ebibala bikuleeta mu kulongoosebwa kati okulongoosebwa tukujje mu biri ebirala byonna kati ate tuleete ekigambo obulongoofu kakati mwe mumaze okuba balongoofu mumaze okuba in other words abatukuzibbwa abanaazibbwako byonna ebibala bireeta Katonda okutunaazaako byonna ebitali birungi ne tuleetebwa mu layini endala ey'obulongoofu ne tuba balongoofu mu maaso gaani ga Katonda so ebibala bikuyamba
kubanga bikuleta mukubera omulongoofu olunyiriri ndujja wano lwakusatu kaakati mmaze okubeera abalongoofu olw'ebigambo byenkoze etya n'ebigambo byatugambye bibadde n'omulamwa bibadde na bibala naga nti ettabi eribala ebibala alikola atya kaakati wamaze okyogera eno wansiraga nti wakati mumumaze kitegeeza nti bwe tunaabalanga ebibala mu maaso ga Katonda ebibala Katonda by'ayagala tujja kuyambibwa okulongoosebwa ekijjo tutwala mu ttulube eddala tinaffe tujja kuba nga balongoofu mu maaso gaani ga Katonda. Emu ku ngeri ennyangu giyita shortcut ey'okufuna okulongoosebwa ku maaso ga Katonda n'obeera ng'olongoosebwa bali ebibala Katonda by'ayagala. Ye yagenda okutwala obuvunaanyizibwa obw'okulongoosa ate ne kyevuunula bwe kiti nti era ebibala kabonero akalaga nti oli mulongoofu kubanga era tosobola kubala bibala Katonda by'ayagala nga toli mulongoofu ng'oli muziringitana munda mu ggwe ebibala nga kwagala ebibala nga kusanyuka ebibala nga mirembe ebibala tosobola kuba nabyo era ojja kuba n'obukaawo ojja kuba n'ettima ojja kuba n'obujja ojja kuba n'ebirala kaakati ebibala bino kabonero kanene nnyo akatulaga nti naye gundi oyo yalongoosebwa gundi oyo mulongoofu yasimba ku kikolo ekituufu omuzabbibu ogw'amazima oguyitibwa Yesu Kristo era ebibala kabonero akalaga nti onywa onywa mu Kristaani onuuna amazzi go n'emmere okuva mu mirandira egiri ku kikolo ekiyitibwani Kristo Yesu kati olw'okuba Kristo Yesu mulongoofu bw'obeera ettabi eryagattibwako obulungi onuuna mu ye n'ebikuvaamu bye ebibala ebirungi ebitulaga nti oli mu Kristaani Yesu. So ebibala bikulongoosesa ebibala biraga nti oli mulo mulongoofu mukama waffe yeebazibwe tuli ffenna gamba nedda. Tweyongeddeyo mu lunyiriri olw'okuna agamba nti mubeere mu nze nange mummwe ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze ago magezi naga nze muzabbibu mmwe muli matabi abeera mu nze nange n'embeera mu ye oyo abala ebibala bingi kubanga awatali nze temuliiko kye muyinza kukola. Bw'amala otulaga obulungi bw'ebibala ku ludda lwaffe n'atuyigiriza engeri gye tuteekwa gye tusobola okubeeramu okusobola okubala ebiki kubanga omuntu yaliga nti kati nkole ekyo okubala ebibala n'aga nti n'akiddamu n'aga nti mmwe mubeere mu nze nange mbeere mu mmwe biri ebintu bibiri oteekwa okukakasa nti oli mu Kristaani ekyo kimu n'ekyokubiri oteekwa okukakasa nti Kristo Yesu ali mu ggwe bitambula ebyo ggwe bw'obeera ng'ogamba nti oli mu Yesu naye nga Yesu tali mu ggwe ekyo kirala bw'ogamba nti Yesu akulimu naye nga ggwe tomuliimu n'ekyo nakyo kiki ebibiri bino biteekwa okukwatagana oteekwa okuba nga ggwe omakinga sure nti ddala ndi mu Kristo Yesu ekyokubiri n'okakasa nti naye yennyini ali ludda wa ali mu nze kati ebyo ebibiri bwe bimala okubaawo ne bikwatagana bulungi gwe n'obeera mu Kristo Yesu ne Kristo Yesu n'abeera mu ggwe kiki ekigenda okuddirira naga nti ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze togenda kubala bibala nga toli mu Yesu. Yes, kale katukiikirize ojja kubala ebibala naye nga si bya Yesu wangi kubala era eriyo ebibala ebiyitibwa eby'omunsi ojja kubala ebibala nga biri bya nannyini oyo gw'olimu bw'oba olimu sitaani era ojja kubala ebibala nga bya sitaani kati bw'oba oyagala okubala ebibala bino ebikuleetera naawe obulungi mu maaso ga Katonda oteekwa okuba nga oli mu Kristo Yesu wattu nga ne Kristo Yesu ali ludda wa kakati awo ojja kubala ebibala olw'okutaano
Naganti enze muzabibu gomuli matabi abera munze nange muye oyabale bibala bingi kubanga awatali enze temuliko kimuyinza kukola bwoba oyagala okubala ebibala nga birungi ate nga bingi obeera mu Kristo Yesu abiding in him musumba mbogo ekyo kye kiki okubeera mu ye kwe kumanya Katonda kyayogera okuyita mu Kristo Yesu n'okiwulira n'okikkiriza n'okitwala oba n'okikola gy'okoma okutwala Kristo Yesu byakugamba gy'okoma okubeera mu Kristo Yesu gy'okoma okubeera mu Kristo Yesu gy'ogenda okukoma okubala ebibala ebingi mu nsi muno kintu kyanguyi bw'okisoma ali kiringa ekizibu naye kyangu bwe kiti gy'okoma okuwulira ekigambo kya Katonda n'okikkiriza n'okikola nga bw'agambye gy'okoma okubeera mu Kristo Yesu gy'okoma okubeera mu Kristo Yesu gy'ogenda okukoma okuba n'ebibala ebingi amiina obusobozi bwekola bwokka bameka abaali balabye ku kye bayita grafting bameka abamanyi kye bayita grafting kitunnyonnyole enginiya kubanti waliwo ekimera yongera ku deboozi okubanti wabaddewo ekimera ekibadde ekikula n'ofuna ekimera ekirala nga kyanjawulo ku kino n'okiteeka ku kino ekirala ne bikulira wamu abantu bakwata katugambe enniimu oligino ne bajja ate bafuna n'omucungwa nagwo oguli oligino ne bajja ku ttamuli ly'omucungwa ne basalako ne bajja ne ku nniimu ne basalako ne baddira ettabi lye bajja ku mucungwa ne bajja balisiba ku nniimu kaakati enniimu n'esigala ng'esaka emmere n'amazzi n'esigala ng'esaka n'ekyo kyeri nejja n'ekiyingiza naye olw'okuba basibyeko mucungwa kaakati ne kano ke baasibyeko nako kalimu akaako kaakati ne kagenda ekimera ekivaayo ne kiba nga kikyusibbwa tegugenda kuba mucungwa gw'obadde omanyidde kaakati ekigenda okujja mulimu elementi yaki kaakati naffe bwe tuli nti bwe tuggibwa gye twaggibwa ne tussibwa ku muti ogw'amazima omuzabbibu ogw'amazima oguyitibwa Kristo Yesu ne tubeera mu gwo tutandika okuliisibwa eby'omuzabbibu ogw'amazima so n'okubala kwaffe kubeeramu omuzabbibu ogwaki ogw'amazima kati ebibala ebijja ne biba nga bisanyusa so bwe twabeeranga eri nga tuli muzabbibu ogw'omu nsiko ebibala byaffe tebyasanyusanga Katonda naye kati olw'okuba twagattibwa ku muzabbibu ogw'amazima tuvaamu ebibala ono nannyini muzabbibu byakola atya byayagala ne tuba nga tusanyusa Katonda so tetusobola kubala bibala not until nga tuli mu Kristaani kaakati bwe tumala okugamba nti tuli mu Kristo Yesu tusobola okubala ebibala ebisanyusa Katonda kubanga tuba tunuuna ku bugevu bwa Mukama waffaani Yesu kati ebibala bye tugenda okuproducinga ne bisanyusa nnyo Katonda n'abyagala so buli ayagala okubeera obulungi mu nsi omulimu gugwo wekka weeteeka mu Kristo Yesu n'oggwerayo n'okkiriza okubeera mu Kristo Yesu n'okkiriza ne Yesu Kristo okubeera mu ggwe kati ebibala ebigenda okuvaamu bijja kusanyusa busanyusaani katogenda kwetaagako abamaziga mangi bisiibo bingi nnyo okyuse Katonda nedda Katonda yayagala dde ebibala kati buli walengera ettabi eribaza ebibala byayagala bisiide lyeyajja n'akola kye bayita oddirongoosa ettabi eryo lyeyongera omubalira ebiki so omulimu gw'okubala bibala omulimu gwa Katonda kulongoosa omulimu gw'osikaabirira Katonda ebyawandiikibwa tubisoma bubi era ne tubiinterpretinga bubi abasomesa okusaba kwonna okusiiba kwonna n'ebirala basoma wali abagamba munoonye munkaabirire nga bwe kyayinza okulabika kati ddayo weebuuza agamba baani baani abateekwa okunoonya beebo abaabuledda
Eyabula yakola atya? Yanoonya of course. Tosobola kunoonya nga tewabula, noonya ekkubo. Nonsanga kati nti noonya ekkubo erigenda ewange. Era naawe onneewuunya. Naye ng'ate eri abanoonya ekkubo erigenda ewange. Be baluwa abo. Be batamanyiiyo. Kati nze amanyiiyo sinoonya. So kino ekigambo munoonye Mukama nga bw'akyayinza okulabika si kya ffenna. Abanoonya be bo abaamuvaako ne babula. Ffe abatamuvangako okubula ate tetumunoonya. Tweyongera bweyongezi mu ye nga tweyongera kubala biki? Bibala. Olaba bwe mwengatta ku ngendo ezitali zammwe? Oli anoonya ewuwe nga naawe onoonya. Manyi eno sizoni gye tulimu yakunoonya. Munoonya ki? Tunoonya Mukama, yababulirako wa. Kati mwe muba munoonya nze sinoonya kuba nze tambulangako. Lwaki mmala obudde bwange n'ebiseera? Kintu osobola okunoonya ekkubo eridde wamu. Okuggyako nga wavaayo dda. Ebyalo ne bikyuka, waali ekkubo ne bakola batya kati awo woonoonyeza. Naye amanyi eka tonoonyaayo. Okitegedde mukyala Sendikadiwa. Ebigambo manyi mugenda ne mubyogerera mu lulimi lwa Bayibuli ne mulowooza nti mwogedde mata. Naye ng'ebimu bye mwogedde tebiriiyo bye mwogedde. Anoonya y'oyo eyakola atya? Eyabulwa oba eyabula anoonye. Nze atabulanga kanyongere kubala biki? Bibala. Kubanga omulimu gwe bantondera okuva edda n'edda kubala bibala. Kati bwe mbala ebibala y'oli nga gy'akola atya? Kanneeyongere mu maaso n'okubala ebibala. Era abamu batuwalampa, gwe nga tonoonya Mukama. Gwe yabulako noonya. Mukama waffe yeebaze. Nze gatwabulako kate kankoleyo ekirala. Bw'oba oyozaamu engoye ze ziri nekkeeza ddugadde. Kati ate naawe n'oyaga. Gwe nga tweyoza zizo. Bagambye n'ezange ziddugala. Kati kankoleyo omulimu omulala ogutali gwa kwoza ngoye. Gwalina eziddugala yoza. Nze kankoleyo omulimu omuki? Bwe mba nayoza jjo leka ngolole olwaleero. Gwe ogenda kugolola bugolozi nga tugenda kwoza? Nze jjo nayoza. Kati leka olwaleero ngolole. Nammwe bwe munaatuuka gye mugololera ate munaaba mugolola nga nze nnyambala. Tutegeeragana abooluganda. Njagala tutegeere ebintu bwe bityo. Twakwata nnyo ebintu ne tubitwalira ku leve eyawamu. So nga bino ebya Katonda birimu individualism. Weekebera wekka n'olaba nze nkyali mu ye, bwe mba ndi mu ye kambala ebibala. Atali mu ye n'anoonya, addayo atya wali. Kakati ate nange ali mu ye, bwe nzira ate mu kunoonya, nendeko okubala ebibala akabenje kaba kakoze katya? Omulimu gwaffe oguli jeno kubala biki? N'omulimu gwe ye kujja kulongoosa matabi ffe agabaze biki? So buli lwe mbala ebibala mba ntaddewo enkolagana endala empya ennungi ne Katonda wange. Era kitegeeza nti tuli ku good terms naani ne Katonda. Katonda agenda kujja gye ndi si mu bukambwe, si mu busungu. Naye agenda kujja n'okwagala okw'ekika ekya waggulu. Kubanga nnina ebibala byakola atya? N'ekiba kimuleese ku olwo kisa eky'okwongera okunzijanjaba, okuntereeza, okundabirira, n'okulaba ebibala bino bisigalawo bitya ng'omulabe tabikoze atya? Kitegeeza nteekako n'obukuumi olw'ebiki? Olw'ebibala. Olw'ebibala nnongoosa ne nfuuka mulongoofu. Amiina. So tugende tubale ebiki? Bwe tuba tunaaba n'omukwano omunene n'oluganda olunene n'enkolagana ennene ne Katonda. Faayo okulaba nga buli lunaku w'obeera obala ebiki? Mu maka go gw'omwana akyali omubaana, mu bazadde bo bali ebibala. Ku mulimu gy'okolera bali ebibala. Mu ssomero gy'osomera bali ebibala. Mu kkubo mw'otambulira kikuleetera okuba nti Katonda ali naawe everywhere. Ogenze kusuubula bali ebibala Katonda abeere naawe. Mukama waffe yeebaze. Ogenze mu nnimiro okukola mirimu bali ebiki? Ofudde muno mu Uganda, ogenze mu America, ogenze wa UAE kukola mirimu bali ebibala. Bino byonna bye banyumya abawala ku bazibu nnyo bakola bwe bati. Katonda ng'ali naawe tagenda kubaganya kukola
bw'otyo nga bwe babadde bakola kubanga gw'olina ebiki olabirirwa Katonda okuumibwa Katonda oliko olukomera lwa Katonda because olina ebibala Katonda talina waatya Katonda tasobola gandi mwana wange nsaasira engeri gye wagenda mbawala kunatiddeyo bawale ku bazibu nnyo no omuntu ng'abala ebibala Katonda agenda mufuula mutwe buli waagenda genda mu Bayibuli Yusufu bamutunda nga balowooza bamuwonye first of all bamusuula mu bunnya Katonda n'aba mulungi nnyo obunnya ne buba bukalu simanyi oba yabukaza bamusuulayo kiki naye obunnya bwali bukalu tebwali mu mazzi Bayibuli tetubuulira oba sizoni yali yankuba oba yamusana naye Bayibuli ekyogera eraga ng'obunnya temwali mazzi kati amazzi agaali mu se nga bamusuddeyo ne gaba nga tegaliiwo olwo atandise okufuga ne bamwambula ne bamutunda bwereere ne balowooza nti bamuwonye agwa mu mikono gy'abasuubuzi Abayisimayiri abatunda abaddu bwe bamutwala mu katale mubaali mu katale konna ono nno ali bwereere ali buti mwebimu bwe mbisoma tembirowoozaako naye oli bw'aba teyali mulungi nnyo wagenda mu saaluuni omulaba gwafaanana yenna naye era Piraato gwalondayo ye musajja yekka yali mu katale ku olwo ne Katonda okusindika Piraato akulonde oyo naye Katonda abalabe bo nga balowooza nti baakumaliriza Katonda n'atuma Piraato omukulu w'amagye Potifali omukulu w'amagye y'aba akugula era oyo naye abeera ani abeera Katonda njagala otandika okuyiga okulaba Katonda buli w'obeera nga naye nnoona abadde Katonda why ku bavubuka bonna abaali mu katale omukulu w'amagye g'e Misiri yatwala Yusufu sitaani n'atalekera awo n'amuyigganyiza awaka bw'atuuka awaka Bayibuli egamba nti Potifali omukulu w'amagye mu bugagga bwe bonna bwe yalina n'apromotinga Yusufu akasajja ke yaakagula naga nti kati gw'oba okulira abakozi ba wano bonna abayomba ne bayomba mu buli mbeera yonna Katonda ng'akusitula abayomba tebagenda kuggwaawo kebaakaleeta kebaakakola batya erako keeka omwoyo ennyo erako eggamba ebyo tebikumalanga mu maanyi abayomba tebagenda kuggwaawo and mind you bw'obeeranga awantu we bakutadde abantu ne batayomba then tolina impact oba okiregedde bulungi nze kati abantu bayombesa Museveni nga nga ntijya tugende mu maaso n'afuuka mukulu gubaleese jjojjo esitaani naga nti kano nkakola ntya n'akawendulira omukazi w'awaka emyaka kumi na gumu buli lunaku omukazi nga yeeyambula n'akasaba jangu obeere nange Yusufu n'ayongera okubala ebiki ebibala gy'akoma okubala ebibala Katonda gy'akoma okumubeera okumpi n'awona obutwa n'awona amasasi n'awona biki byonna n'abiwona bye baali mutezeeteze omukazi n'aga nti apaana kati nja mumukwata abakazi nammwe nga mwagudde eddalu temusaaga ngeri gy'oyagala okwata omusajja kati ono omukolo otyo mupika mu gaasi baluuni muli bazibu muli bintu by'olowooza nungaati era nowe omukazi n'otwanyitwa akwata omusajja otooka musibamibwa ku kitanda naye sibo ono n'aganja mukwata ne yeeyongera okubala ekibala n'agaana bw'agaana bw'olabanga gwe basindiikiriza mbeera gw'eddugalira ne bamukwata ne bamusuula mu kkomera naye bw'obanga osoma genderera ebiddako bwe bamusuula mu kkomera Katonda n'amufuula mukulu mu kkomera nti omukulu w'ekkomera naye nasse ekikko eraga nti yendeko muliivu bannange kenfunye ono ye musibe yali asooseeyo waliwo be baali basibye amayisa naye nga talina gw'alekera mukulu naye ono abala ebibala alina Katonda ne bw'omuteekawa kiti kya muwoga aloka nti omukulu w'ekkomera n'akwasa ebintu byonna bye yalina mu mukono gwa Yusufu
gwe bakaleeta mu kkomera kaŋŋende ku mu liivu mbadde mmenyekana amalimu liivu ndowooza n'agimalamu emyaka ebiri kuba yusufu yamala emyaka ebiri mu kkomera nga ye boosi yamanye emmere gye banaalya yunifoomu zikyuke biki byonna kwegamba ono gayi buli waagenda waliwo zabbuli emu ennyumira egamba nti naye gwe fugira wakati mu balabe bo ani yali agisomyeko ndowooza eri 21 olunyi lwakuna naye gwe fugira wakati mu balabe bo njerabiddemu katono naye eri awo kati katonda akusuubira okufugira wakati mu balabe bo amidst your enemies naye ng'era gwe oli luddawa yusufu n'afuga mu kkomera gye bamujja n'afuuka katikkiro lwaki kubanga mukama katonda yabeeranga naye lwaki ali naye abala ebiki senga yagezaako okunkumula ebibala ebibalabye ne bifa naye nsuula mu jjulume nze nange katonda tanfaako kati laba gye ndi siri waffe maama yanfaako bantunda eno nze nange omukazi kamu yali agenda kufiirwa katonda omunene kyembadde njogera wali bali abaana ba papa bwe baalaba ensi eri ne bagamba ffe batuwe wano topapanga linda katonda akole ebintu ajjuze katonda alina pulaani ennungi eri obulamu bwo naye nga pulaani emu ezimu si zaakutuukirira leero nga weetaagayo emyaka emirala oluusi ebiri pulaani zijjule obulungi katonda yawa Ibulayimu ensi n'amugamba nti ezzadde lyo ligenda kuba ggenyi mu nsi eteri yaabwe for 400 years okutuusa bano lwe banajjuza omusango gwabwe kali imagine katonda okuwa ensi naga nti abazzukulu ba bagenda kubeera nga babonaabonera eyo emyaka 40 gw'olabanga atakuwadde naye ng'akoze atya ng'olina mutunuulira mukkiriza kugumiikiriza n'okusigala ng'okola byakola atya ennaku bwe zaatuuka katonda n'ajjayo abaana ba Ibulayimu gye yabajja n'abakomyawo mu nsi yaabwe ensuubizi bubadde bubaamunfu bwabwe bulijjo okuva katonda ne banoonya bakatonda abalala ekibadde kibagobya mu nsi gye yabawa naye nga ye katonda yabawa yabakola atya katonda ali wamu naawe bw'onoobeeranga naye bw'onoobalanga ebibala katonda tali kuleka ne bw'oliyita mu muliro ogenda guyitamu oguveemu nga tosiridde oguvaamu ng'ofuna promotion Saddraki Mesaki n'abadde naye gwe baabakumira omuliro bagenda okuguvaamu nga Nebukadduneeza agamba power promotion emiriro egimu egijja ng'olina ebibala gibanga egijjukiza ne katonda nti n'ono gy'ali amiina teri musajja oba omukazi eyali ayise mu muliro ogw'engeri yonna ng'alina ebibala eyasigalanga bw'abadde genda ku Danyeri baamusuula mu bunnya bw'empologoma naye ng'alina ebibala yasigalanga bwe yabadde bwe kityo bwe kiri kati bali ebibala ebibala bireeta katonda okubeera naawe buli w'obeera ne bw'oliyita mu mugga ndi mu Isaaya kati emigga tegigenda kukusaanyaawo omuliro tegugenda kukusaanyaawo wabula gyongera kukulabisa amiina omusajja gwe bayita Kamani bw'azimba ekitindiiro attireko Moloddekaayi yasiikuula busiikuuzi katonda ga nti kozi ne Moloddekaayi gy'ali enkeera Moloddekaayi gwe baabadde basuubira okutta n'atambuzibwa ku ndogoyi nga bamulangirira olunaku olwaddako n'abakatikkiro waawa we Babuloni mu nsi eteri yaabwe amiina kubanga alina ebiki kati ebibala bikuyamba genda obale ebibala kye ndowooza nti muntegeera olunyiriri tweyongeddeyo olwokutaano n'agamba nti nze muzabbibu mwe muli matabi mabeera mu nze nange muye oyo abala ebibala bingi kubanga abatali nze temuliiko kye muyinza kukola naga nti omuntu bw'atabeera mu nze asuulibwa ebweru ng'ettabi akala bagakuŋŋaanya bagasuula mu muliro ne gajja wano waliwo bye mutalabye kambibalage mangu ddamu twetegereza olunyiri olwo olw'omukaaga kanzije ogira olusomamu njagala tutunuulire steps eziri wano ze boogedde twala obuvunaanyizibwa ozeetegereze agambye nti omuntu bw'atabeera mu nze ekyo kimu ekyokubiri asuulibwa ebweru ng'ettabi
ekyokusatu akala, ekyokuna bagakunganya, n'ekyokutaano bagasuula mu muliro, n'ekyomukaaga ne gajja. Wabaddewo emitendera mukaaga mulamba okutuuka ku kusiriira. Wangi kati ebintu ebisiyoose byonna bye twogeddeko bikubeererako bweru wa muliro. Nga tonnaba kutuuka kusuulibwa ddala mu muliro, waliwo ebijja bikubaako. Okusooka byennyini, ekisookera ddala gw'okikola kyaki mukinzijukize? Nedda kya butabeera mu Yesu. Agambye ettabi bwe litabeera mu nze, liba lyakyala, liba lyagenda kulambula liva Nayiro, liba lyalagawa, lyejja lyokka mu Kristaani. Kakati gwe wejjamu bino byonna gwe bitandika, njagadde nnyo ekyo mu kirowoozi. Embeera yonna gy'olimu enzibu yekka byamaziga, n'onyiigira banno bansabira bubi, balabika bankolimira, balabika bandoga. Mukama waffe yeebazibwe. Engombo ya wano eri wano ennaku zino egamba etya? Alabika yatu. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati embeera eno yonna ekwogeza ebingi. Gw'ogitandika, ogitandika otya? Nga wejja mu Kristaani, omuntu bw'atabeera mu nze kye kitandise. Kaakati bw'otobeera mu Yesu, owaliriza bano abaweereza ba Mukama waffe Yesu, katubayite ba malayika, tabigwa kukwata ne bakusuula ebweru. Bwe bamala okusuula ebweru, ekiddako okala, otandika okukala mu mbeera zonna. Emirimu giwotoka, obulamu buwotoka, ebintu bingi by'obadde otandise okufuna olw'okubeera mu Kristo Yesu bitandika okukola kutya? Obudde, embeera etandika okukukyukira. Tuke naye nze ndikooki, naye nze ani andoga, bansabira bubi, buli akutunuulira mu church ate ng'oli bubi. Kino mbadde nkiraba ennaku ezo nga kinsesa. Bw'oweeteeka mu mbeera embi, ojjula era agalowooza agabi. Bw'olaba ababiri nga boogera wano baseka, era bali kumpi. Nesanze bansekerera, baabadde awo, nagenze okutuuka awo nga bansekerera. Ani yagambye nti baabadde basekerera ggwe? Embeera eyo nzibu, ekukyayisa n'emikwano gyabo b'okyawa. Kubanga mikwano gyabo b'okyawa, bo mikwano gye bajja ne banyumya ne baseka. Omulaba nga yogera n'oyo naye kati alikunzi. Oguntu ne gukuzimba, ne gwagala okwabika, naye ng'obuzibu tebuliiwo n'akatono, ne bano tebanyumya ku ggwe. Gwe weejja mu Kristaani, wali awali ka yuniyoni akatuufu. Kuba senga wali mu Kristo, nange nga ndi mu Kristo, nono ng'ali mu Kristo, tewali badde buzibu bwonna. Tuna ekizampu kati ya bibiina. Ebibiina byatandise okunyuma. Nze namaze dda okulaba agenda okuwangula akalulu. Mbeera n'entula neŋŋanyo. Waliwo balebozi abazzeeyo okwegayirira, mwana tuleke, mwana tuyitire obukaadi mwana. Kaakati biri ebibiina byatandise, bano bava eno, bano badde eno, bano bava eno, bano badde eno. Ne mmanya nno nti ekintu kekinyeenya bwe kiti, era kyandiwunzikira eno gye kibadde kiwunzikira bulijjo. Mukama waffe yeebazibwe. Era abadde tabannavumbula ebyo nga muli simanyi mu lw'ebikulu. Mbutere mweddeko kuba mujja kukabira wano amaziga. Era baatubbye obululu. Naye baba bubbye butya? Tutalaba. So bwe wejja wano we mukuŋŋaanira mwenna, ne ndowooza sitaani agikola atya? Atandika okukuba obwama. Kaakati n'emikwano gy'oyo gw'olowooza nti mulabewo, nabo balabanga baki? Balabebo. Olwotandika okukala, kubanga oli ttabi eriri lyokka. Tokyalabirirwa Katonda, tokyali ku muzeyituuni, tokyanuuna, okaze, okala. Ogenda okulaba nga n'ebyenfuna bikaze, ogenda okulaba nga buli kimu. Kati bw'otuleonoonogaana, naye abo bwe buba mu kyalo
ngoli ali mia matoke gabazi agagote gabazi ngamuta andikali na mukokota etembi uli langa ko ngamunanga ali na mukokota naye bogendo okunanga yakola bulunje nimiro yi yatema mu ensalo sale ezala nadira mukoko oli abaddaduke eno namukunganya namuyisa mu nimiro yi kati atadde mu ensalo sale amazzi gale gama kati amazzi gagwa mu ttaka ebitoke bye binywa amazzi ne mwanyi Mamuli kwa chemo chokali na mukokota atu koko sefefe na kuni kakati yero genda kuongera kuba bubi abantu bonna baline ndoze yo beyongera mu bubi nkuuli amazima gwe batunulire obulamu bweyongera okuba bubi kasito otandika bandoga tanjagala anchawa nze bandoga nze bansabira bubi obulamu bugenda kenena kubanga life gye weyingizaamu ekujja mu Kristo Yesu we wali badde onywera we wali badde oliira kati ate bwe wejja mu Kristo Yesu weka nga bakusuula ebweru step number 2 step number 3 ngokala mpa number 4 mpa number 4 mangu awo ali mu kitabu nga bakakunganya agakaze ebyo byonna Stage zino tebanna kusuula mu muliro. Zino zikubera kongo okyali eno. Tetumanyi banga kirye bakunganyiza. Ate tetumanyi bakunganya ng'omaze banga ki nga bakusudde ebweru. Okalira banga ki. Egyo gyonna myaka egikuyitamu. Ng'okala nga bagakunganya nga bagasuula mu muliro. Kati oluvannyuma lw'ogasuula mu muliro nga gatandika okujja. Bwoba toyagala process eyo yonna giyitamu tova mukama waffe Yesu era bwoba toyagala givaamu bwe tandika okubala ebiki ebibala bikuyamba nnyo gwe nga ssekinnoomu era ebibala kambyogereko ebibala si bya nnyumba yewammwe ebibala si bibyo na famire ebibala bibyo atya abala ebibala yawonyezebwa Amatabi gabadde ga Luganda abiri, erimu libala eddala teribala, eddala balitemye, eddala balirongoseza. Mukama waffe yebazibwe. Nabagamba dde obulokozi bwa muntu atya? Si bubone mukazi wo, si bubone omwami wo, si bubone abazadde bo, obulokozi bubwo wekka. Kati obulokozi bubuno tubulabye nga bulina ensonga n'ebibala, so n'ebibala bibyo wekka. Oba omwami wo tabala alekeyo, oba mukazi wo tabala alekeyo, oba abaana bo tebabala balekeyo, oba bazadde bo tebabala balekeyo, oba bammemba b'okuŋŋaana nabo mu kyaki tebabala balekeyo, naye gwe bala ebiki? Kubanga gwe gwe bigenda okuganyula wekka. Mukama waffe yebazibwe. Kati ebibala bikuwonya okukala. Okukala kuno kugazi. Waliwo okukala mu bibala by'ennimiro yo, waliwo okukala mu bibala by'omubiri gwo, waliwo okukala mu bizinensi zo, waliwo okukala mu buweereza bwo, togenda kkala ng'olina ebiki? Ebibala. Kubanga bulijjo onuuna ku kikolo kiri ekyaweebwa omuki? Omukisa. Onuuna omukisa. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Amiina. Katunoonye bwe tumaliriza olwaleero ndowooza Sande ejja Katonda nga embeezi tujja kutandikira awo nadde ndowooza asuula eno tunaagimalako naye egaanye naye nga ne bye tuyize sibiri katuddemu olunya lw'omukaaga agamba nti omuntu bw'atabeera mu nze asuulibwa ebweru ng'ettabi akala bagakuŋŋaanya bagasuula mu muliro ne gajja agamba nti bwe mubeera mu nze N'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe, musabenga kye mwagala kyonna munaakikolerwanga. Sande ejja Katonda nga embeezi nga weetuli tetusitulibwa, nja kutandikira ku olw'omunaana. Kati ka nkome ku lw'omusanvu. Bw'oddayo waggulu awakulembera ayogera ku biki? Ku bibala, kubala bibala. Olunya olw'omusanvu agambye nti bwe mbeera mu nze, nange ne mbeera mu mmwe, musabe. Katuddemu bwe mbeera mu nze n'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe musabenga kye mwagala kyonna munaakikolerwanga okubala ebibala
kukuleta mulaini ekirizibwa mu maaso ga Katonda. Yesu akyogeddeko bw'ati nti bwe tubeera mu ye n'ebigambo bye ne bibeera mu ffe, olwo si lwe tubala ebibala. Kaakati awo otwoye ekigambo kusaba katusooke tukiteeka ebbali tuyoye. Okwoyo abamu tebakimanyi, naye abakazi abaali babaddeko embuto bakimanyi. Omukazi ng'ali lubuto ng'ali ku musajja amwagala, si buli musajja yenna gw'okolerako ekyenyi. Olina olutegeera n'omwana wo. Naye ng'olina omusajja ng'akwagala, ng'olina olubuto, okola ekyejo, buli kyoyoya bakikola batya? Kati Yesu kyagamba nti mmwe bwe mubeera mu nze n'ebigambo byammwe ne bibeera mu mmwe, it means mujja kubanga mubala ebiki? Kati mukubala ebibala, musabenga kyonna kye mwagala munaakikolerwanga. Nanoonyereza olunyiri luno nze ne nduzuula bwe nti ky'oyagala ne bwe kiba tekiriiyo. Olw'okubanga Katonda muyinza wa bintu byonna, ajja kikola. Kubanga akyali n'obuyinza n'obusobozi obukola butya? Obutonda obukola. Katonda teyawummula mu kutonda kwe. Yesu abaali balowooza nti Katonda yawummula, Yesu yakiggyawo. Yesu n'agamba ati atya? Kitange akola okutuusa kaakano, nange nkola ntya? Ebintu byonna by'otolowoozangako oba by'otolabangako naye n'ebikujjira mu mutima n'obirowooza ng'obyagala, Katonda asobolera ddala bulungi obikola. Ekisuubizo twakiweebwa Mukama waffaani Yesu Kristo, n'agamba mmwe bwe mubeera mu nze. Amiina. Ensonga n'ogirabye, ensonga wano tugyegendereze, si yakusaba busabi. Ekisookerwako gwe oli mu ye. Number 2, ekisaanyizo number 2, ebigambo bye biri mu gwe. Waliwo okubeera mu ye kimu, ekyokubiri ebigambo bye ne bibeera mu gwe. Kati yoya. Kyenva siti abaga nti one day one time nja kujja wano nga nzijidde mu nnyonyi yange. Manyi mbyogere ebyo ne muddeyo ne museka. Yagamba mbwe jjakola ne kampuni y'amafuta. Kampuni y'amafuta genda otunuulire abazirina bonna, Katonda bamulinako kanene kenkanaki. Lwaki nze embogo abala ebibala siba nayo? Erinnya nali babuulira dda bajja giyita mbogo oyo. Mujja biraba Katonda abawe muwangaale mubeerewo, mujja kulaba bye mutalabangako. Ono agambye nti bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange ne bibeera mu mmwe, musabenga kye mwagala, wuliriza kano, kyonna. Bayibuli eyeetaddeko kyonna. Tweyo oluzungu. Ey'oluzungu esomye etya? Tubule vaso gy'osoma otusomeremu. Twagala kulaba oba erina kyonna. Mwanguye tugende, mwanguye tuvewo. Ndaba Bayibuli ez'oluzungu nnyingi. New King James Version. Thank you. If you abide in me, and my word abide in you, what you will ask whatever you desire. Whatever. Kyonna, whatever you desire. And it will be done for you. Kigenda kukolebwa. Yesu alingaga ne bwe kiriba tekiri mu nsi. Kubanga Katonda kitaawe alina obuyinza obukola byonna. Agenda kikola. Bwira, olwaleero tuve wano nga n'okusaba kuli simplified, kugonzebwa. Nsaba ntya ne mpulirwa nga simenyese, sireze bikya. Sikogeddeeyo. Abantu bagenda ne bakogera mu kusaba. Nomugaji kinaga kisoko ndike. Kati ndi mwana mwezo. Ndi mwana mwezo. Nga ndi okola ki? Nnoonya Mukama. Anamunya nnaku zonna yalagawa. Oteyitwa keeno bannange. Ali Somalia kiki? Soma ne bw'olaba njize bweki. Nsumba munsabire mpulira mu n'okugaana. Sikule n'obugulu tebukyagira. Katonda akubonyaabonya bw'atyo nga ye Katonda wonoobonaabona bw'otya. Iyagamba musabe muliwe.
nanga ntari ayagara mugati ne bamuwajije niwe nowe dewo tunyumize bwo rero bonna bugudde yo kikati ndi mwana mwezi kati nga amutere dewo nezana jira namuwadde kyenda kutuka ffe abazisi wetuli nzato kuyimira obuyimirizi ku ntaana kuulwa amaanyi mukama era ajja kugamba nze mbuulye bano abasigaddewo enjiri nga gwe watugenzeeko dda wafudde bye wafudde tebiriimu wagenza na mumuliro kati ono agonzezza ensaba naaga nti mwe mubeere mu nze n'ebigambo byange bibeere mu mmwe that is mubale ebibala kati bwe munaabala ebibala kye mwoya oli annyonnyodde bulungi whatever you desire bwakyogedde kikyo kyemwoya kyemuwulira nga kijja bakolerwa bw'obeera mu Yesu n'obala ebibala oyo yabuki ate oba tonnayoyanga era atuuse kubanga ebirime mmwe mugenda ne mubifukako amazzi nga tebigambye nti njagala amazzi naye olw'okuba bye yatandise okubalaga tugende tufukirire bannange nabagamba tufukira ku makya n'olweggulo ne mutwala bukaani ne mufukirira so is God Katonda akwanguyira kubanga olina ebiki lwe lunyira lwasoose waggulu naga nti buli eribala ebibala alirongosa ekigambo kulongoosa kirimu ebintu bingi kati Yesu ena awunse wansi aga nti yoya na buli kyoyoya kijja kukola ki kukuweebwa abaddugavu balina olugero kunte zigamba nti amazzi amatono gabooza ki okuboola gazibooza bagaleka eri enzadde ekola etya kuba amazzi matono kakati enzadde nga tennaba na kukaaba ebaayo abagifaako nti yaffe eyazadde yafunye amazzi mudduke muleete amazzi waliwo ebidomola bibiri ekimu mu kijiwe kakati ne Katonda bwatyo bw'atutunuulira akutunuulira nga tolina kibala lwaki omubalira obudde n'atunuulira oli nga alina ebibala naye nga mu bulamu mulimu ebyetaagisa naga nti oyo abala ebibala bamukole batya kakati ate baba bamulongoosa nga naye alinayo by'akola atya by'ayagala Yesu n'amugamba tofaayo bisabe era binakkolerwa because gw'oli wanjawulo olina ebiki ebibala abange tugende tubale ebibala mukama atukole bulungi nnyo ansaba ekisa kya Katonda kibeere ku bulamu bwammwe mutegeere amazima g'enjiri eno Yesu bw'abanga ddala yazuukira ng'anaakugasa oteekwa okuba nga wamulya oteekwa okuba nga watoola omwoyo oteekwa okuba nga obala ebiki kati bwona otandika okubala ebibala ebintu bingi bigenda kukyuka ogenda kukyusa famire yo kuba bajja kukulabanga ng'oli wanjawulo amiina abantu abaakusekerera ne baduula ne bavuma ne bajerega bajja kulaba omulimu Katonda gw'agenda akola mu bulamu bwo nabo oluvannyuma balijja ne bakwegattako lwabiki kati ekigenda okukyusa obulamu bwo bali ebibala kuva n'olunaku lwaleero Katonda agenda kukola omulimu mu gwo ogutalabwangako buli ky'otolowoozangako buli ky'otosuubirangako buli kitayingiranga mu bulamu bwo Katonda agenda kikolera weewuunye because olina kyakola atya kyayagala mukama abeere nammwe bannaffe abatuulizeeyo bwobanga olina ekibuuzo oba komenti oba okwebaza okw'engeri yonna osobola okusindika message ku 7723374 oba n'okuba butereevu oba 7563374 kanziremu olwabo abayomba nti nziruse nnyo 7723374 oba 7563374 amannya gonna gabeera Yonasani Kizito Mbogo mu oda yonna gye gabagazze oba Mbogo Kizito Yonasani oba Kizito n'ebifaanana bwe bityo tubeebaza okubeera nga mutwegattako ne mutuwuliriza bannaffe abali bonna yonna gye muli abali mu Arab Emirates abali mu America n'abali awalala wonna gye musangibwa abali mu Uganda mwebale bannaffe abali embalala Kabale nammwe tubeebazizza Yonasani Kizito Mbogo omuweereza w'olwaleero tukyatunuulira ebibala n'obukulu bwabyo eri Katonda n'eri ffe abaana b'abantu
tubagaliza olunaku olungi, tubagaliza okubala ebibala, tubagaliza obuwanguzi mu Mukama waffe Yesu, Mukama abeere n'obulamu bwammwe.